Gwe ali mulavu mchala binte banga ko tatana binte baboba kubolite abufojo ina okubanga te owe kwata nenga njagala kutegeza nti ewabes je byo munange byonkete okubanga bibinga wachulira nenga ye mchala manjeri akugambye nti abantu abamupereleza obugambo bayitirivu nenga achanonya oyo omutufu ate moyo mutukufu gwana banga te asonze ko obagwayo nabanga ayiye ko amafuta njagala kutegeza nti ketetok tv yana bona online news bulletin tubatu ingite one ebate mugwangali Uganda nesi ezitwe Sorote ompia inkwaniriza kona te kasubinti ate olibulunji jagalo kutegeza nti wato na subscribing aduka u subscribing kuna mkanda ke eitha ta awira notified utubanga te tutadeo video impia ya subscribing a eda inkusimanyo inkusimina dada simanyikeri ya kweva zaabu na ichobo manyante inkusimanyo inkusimina dada wabula ebyo pia kugambia ko ate nevi singa obi nina unaku uluwa lero eranga siko manjide wade nenda chika njagalo kugamanti katutande kile wako inkututamu district ya salt inga eno yewali esumiro edia kute omu Omuliro ebintu byabukadde na bukadde ebyasaanyiziddwa wo. Essomero eryakutte omuliro lye lya Unity Premier School nga lino lisangibwa Nakatonya mu District ya Salt. Wanjogedde na bino omuliro guno tegunnategeerekeka waako gwavudde naye nga kwo okunoonyereza kwatandikiddwa dda okubanga kukolebwa okuzuulira ddala ekituufu ki ekyaviiriddeko omuliro guno. Weetweyongerayo yo kkooti enkulu mu Kampala yaganye okweyimirirwa kwa Dr. Kizza Besigye ne Munne Samuel Walter Lubega ku kakalu ka kkooti era ne balagira okuddayo eri akulira kkooti ento ku Buganda Road gye baba batwala okusaba kwabwe njagala kutegeeza nti bannamateeka babasibe bano nga kuno kwe kuli omukyala wa Dr. Kizza Besigye era nga ono yakulira ekitongole kya United za mu nsi yonna Winnie Byanyima Amyuka Lord Mayor wa Kampala Doreen Nyanjula nga kw'otadde ne bannamateeka abalala bakukulumidde kkooti eno gye bagamba nti esusse okwekubira naddala bwe kituuka ku misango egirimu byobufuze. Njagala kutegeeza ntutuli eno mu honeymoon zituuba gwe oyinza okumbuza ate lwaki omuletanyo lwaki okolaba oti njagala kutegeeza nti ffe ewali essanyu awo tuba tugenda kubirawo nnyonnyonnyo ddala nga wokiwulira lwansonga nti ate twagala bintu byamazika twagala bintu byakukaabya awo ewali essanyu gwe twanga ali mu ssanyu munaye tuba tulina okubanga tusanyukira wamu naye njagala kutegeeza nti mukyala bintu byabagambye nti ye mwana tuobanga muli eyo muli mulavu munoonya akafuwe mubanga mugenda kababuze it is Cape Town baby mugenda ende mu Cape Town ebintu biri bulungi nnyo kwegamba gwe banga mweyagala it is Cape Town for you itanga niba tegeza nti banange mwe batimu ito end in tears rachi njogere ebinje kakwe muchala binte bati abikunyonyola ensonga I got married did you get to know about that watch tegede so I'm not just a traveler and I'm on honeymoon and these honeymooners are saying hi we on holiday guys Cape Town was one of my dream towns, dream cities, to have a partner there. Oh my god, it's all fun. Remember, you enjoy. Yes, so the window today. Table Mountain. We've taken our love to the top of the mountain. So tell me that you have to remember as in. You're not telling us anything, we're like. So, if you want to put our love down, you have got to come on top of the mountain. Otherwise, there is no way you can break this relationship because we've invested enough in it. Okay? That was a rape for your mochala bindeva nkwangede ni Pastor Manjeri nka oni ya tegezeza nti abankwana ni da obo wana bali wo abo wana bali wo inanga tegeze itzuka indi chika zichirunje nina sente indi muigirize indi komo yomutu kuru vukari kugamba I have everything kapi ni chicha mutadaba oni ya tegeza vula echintu echiru wo alinze oyo moyo mtu kuru vukwana mulaga goyo nkwana wa ate ano iti nze like gwana vanga ayeko amafuta oni ya tegezeza nti muna ebintu ya mtima binosibi ya kupapira ebintu yuno kutekinga yo time na wetegeteza omuntu because obwe ogenda kubera naye ate obulamu bwonna naye nga lwaki sikuwa mu Pastor Manjeri asobola kubanga ti akutegeeza ensonga zino oba tonda subscribing ateka okikoleko subscribing akona mukadaa kuika nkuwe Pastor Manjeri bangi naye si kye kintu kyembulira nti ina okubuukirako kakati ina okwegendereza ennyo nina okubeera ekyokulabirako eri abaana bange abalongo ba myaka kumpi 23 bali wano ma university mu America omukulu Isaiah wa myaka 27 Atate babanda bangambuse mu nsi naku ntono ne flight ato kupya tekijja bulungi kiyinza okusobokako maasaawo naye nga si kakati era si mwaka nkyetegereza
ngabo ensabaka tonda sinza gena na musajja atatambula kubira kutunda kati bibyo naye so rachi negendereza nyo kubanga aba communicating abangi nenga nejo kitunulira nyo sina bakusalawo sinza kubagamba nti di era sinza kubagamba nti waliwo omuntu bwati kubanga ekyo sina kituuka nga sinaba kubanga neyongere njagala okusema gwe abadde nage kuva gye natandikidde mpakate wano wendi njagala okutegeeza nti tukyalina bingi era nga tukyakutoyya ddala mu maaso nga w'okiwulira naye nga omukulu oyo gw'olaba ye mukulu Wavamuno omumanyi Wavamuno naye tosobola kubanga ate tamanyi Wavamuno nga oli mu Uganda n'obanga tali mu Uganda you can search about ahema ate nosobola kubanga ate omanya yani akola biki nga omukulu oyo gw'olaba awo ye Elvis Sekyanzi era ye mutabani wa Wavamuno eri ku nsoso kubanga ate inkulaga yakoze ki yabadde ki bingenda kubanga tenkutegeeza onako olw'enjagala okutegeeza nti omwami ogolaba beba mukuba ingeni yabetuyina wano mu Uganda ati abakyasinze okubanga mbaina sound ziri eri ate enka wenjegeta ku sound integeza silk event integeza liquid silk event nga era omukulu ono ye CEO wazo yakoze ki kambi kuwe osobola kubanga ate webuza ye omugaga w'omukibuga yakoze ki njagala okutegeeza nti omwami oyeewola emisemba miliyoni 8 bwe nga zino yali agenda kuzi investing aho bala emu na emu nange nezifiirayo era nga olunaku olwaleero wenjogerera omwami ono Asuuze Luzira olaba n'abagagga kati batuuse wano nga ensimbi zibalemerera kati olwo ffe bannange abakula emmere ya leero tuzzeewa mukama jangu otase ensi yo Uganda naye nga ffe tetukyabitegeera ebintu tulaba biraba bannange ka nkongereyo ate tusobola okuba nga tetumanya ebirala ebyagudde mu nsi yaffe Uganda n'ensi yonna okutwalira awamu ate na subscribing aduko au subscribing kona mkadaka in the ta ubira notified utubanga utadeo video mpia